Eddy Kenzo, Gravity Omutujju, Fefe Busi ne Big Eye ye feud etambula in Nadi City. Fefe Busi, wavuddeyo n'ogamba nti Eddy Kenzo, Gravity Omutujju ne Big Eye bayimbi b'amaanyi naye tebalina talent. Bwe ntandikira ku Eddy Kenzo, Eddy Kenzo y'omu ku bayimbi abaakuba timeless anthems, nga ne bw'oba tomwagala olina okuzina Stamina, nga ne bw'oba toyagala Eddy Kenzo, bw'oba mu bali obuzina bwa Stamina osobola okuba nga okola ki, obukoppa. Ng'ovudde awo, ng'ovudde ku bya BET, ng'ovudde ku bisimanya African biki biki, simanya Uganda's biggest export, Eddy Kenzo obwa star yabufuula bwangu nnyo nti okuva lwe ya breakinga through kiba kizibu okutracinga mu myaka n'otalabamu Eddy Kenzo. Kati abantu abamu abalabanga Fefe Busi bo balowooza nti Eddy Kenzo okufuula ebizibu ebyangu ate kitegeeza ku ye nti si bizibu. Yaaba ayagala abayimbi nga Maddox nti ajja n'abulamu, Jamaalo n'ajja n'abulamu. Nejjukira nti Eddy Kenzo genre ye gyakuba eya music emwetaagisa okuba nga aba consistent, ng'ali ku market, tava ku chart always. Kati nekirowoozesa abayimbi oba abantu abataagala Eddy Kenzo okulowooza nti Eddy Kenzo tali talented. Bwe tudda ku Gravity Omutujju, Gravity Omutujju, ng'oggyeko ensonga ze n'abantu nti oluusi waliwo obubaka obuli explicit bw'afulumya, naye bw'oba otunuulidde music we ayina talent Gravity Omutujju. Ate n'ekirala, akusinga akukubisa gw'okutte gwe kennyini wavaayo n'ogamba nti Gravity Omutujju yabba erinnya lyo, kuba olwedde gwe yasooka okweyita Gravity. Bw'aba yasobola okubba erinnya lyo n'afuuka owakabi nga tonnaba, kitegeeza yalina talent eri accompanied with hard work. It means yamanya ekyokukola nga gwe weebase. Bwe tudda ku Big Eye, bw'ogamba nti talina talent, mpoziko music we gwaliriizinga these days gw'oyinza okugamba nti si mulungi nga bwe yatandikira, kuba Big Eye alina hits nga Sula Indicator, alina hits nga Am Already Booked, alina hits nga Physically Fit. Ate waakawe ali original, ennyimba ze ez'amaanyi tolina wooliwulira nti e Big Eye yayozezza mu luyimba lwa gundi. Mpoziko luno mikono jju yakoppamuko ku nnyimba z'abalokole. Naye ate ennyimba ze ziri Indicator, Physically Fit, Am Already Booked ziri original. Kati ate gwe Fefe Busi, ennyimba zo zonna hit z'ogamba nti zosibiddeko olukoba nga Yes No wakoppa lukoppe, Who Is Who wakoppa lukoppe, Love y'okusoma katabo yese Oman Rafik yakuwandiikira luwandiikire. It means mu music industry omuntu atakutya ayinza okuyita bonus. Kalikyayo yakubuukira nnyimba zikutteyo n'ogattamu verse nti ng'amaaso olwa Vinka ne Winnie Nwagi nojja n'oteekamu verse, ng'olwanjagala olwa Maro olwedde lumaze okukuba n'ogattako verse, ng'olwa Kajambo olwa Ykee Benda n'ogattako verse, ng'olwa Tumbiza Sound olwono omulenzi Easy n'ogattako verse. Olaba toswala na kuswala noddira oluyimba lwa Nat Nathan olwa bannamudigo balabise mu bbaala olwa Beibei nalwo n'olubuukira nti abayimbi b'owalana, abayimbi b'okkakkanya eddaala balina impact y'amaanyi nti ojja kwekanga nti yes, Gravity oyinza okuba omusinga mu lyricism naye akusinga hit. Big Eye oyinza okuba nga omusinga mu lyrics naye ate akusinga okuba ne originality. Eddy Kenzo oyinza okugamba nti talina talent, naye kati gwe weebuuze oluyimba nga Nkulowoozaako, nze ndaba mu catalogue yo oluyimba olusinga amaanyi oyinza dubalansinga nankulowoozaako olwa Eddy Kenzo. Muganda wange Fefe Busi, olina kwecomparinga ne bano ba Victor Kamenyo. Yes. Olina okwegradinga ne ba Big Eye, kubanga Big Eye akusinga originality, gwe omusinga lyricism. Olina okusooka n'otukakasa nti mu genre ye eya hip hop osoose n'obawangula, n'otandika okulumba aba afrobeat, aba afroganda, ab'ekidandali. Tosobola kulumba Zamba kuba ye mentawo, tosobola kulumba Jim Nora kuba tomusobola. Tegeka konsati yo erugogo, tujja kujja tubinyumirwe, naye lekeraawo okukkakkanya abayimbi nti tebalina talent. Balina, just nti bakola nnyo, talent yaabwe teyimiriddeewo okuba nti nno gye balyako yokka, naye n'akabuli bateekamu. Kati gwe nawe teekamu akabuli ofuuke kyebale. This is The Cocktail Show on Uma TV. Naikotodan presents Emmanuel Moses Senyonga. Bye bye has presented.